singa oba mbera ko mukitike nange netambulako wallahi Allah namala kulaga nange ebinyigiriza bye ebyentu deko wenti ngandi kulyanda lyocha baba asigale nebibye kansigale nebyange Allah chatuwagaza kubera content kubera ba mativu nicho chabatu wadde asobera ku mativu mutima gwo friend ko kisaba Allah kasobera mu mativu mutima gwo ne Allah chabaku wadde kachichuno chitia wallahi ogena funa ebirebe mutima ogena kubera n'obugumikiriza ogena kubera musanyufu mambo ya badu ba Allah ogena kufuna esanyu ogena kubera mugumi ogena kubera no butebenke ku mutima kwa fina che tunonya bwobera ngo wanka tulina butebenke ku mutima paka sanchi ensege nda kukalubirira ogena kuna kuwala ogena kufuna kabyo ogena kuba no busungu ogena kuba mukango nyo kubuli muntu mulira ngata buwo kambu wala buwona kuwala buwobera ne kabyo teri mulala enena go runya abantu buli omwali kubiri abantu kibachayagala kumanya bwenyiga ne ogenda kukomekereza wa ogenda kukomekereza mukuloka esanyuli ebizibu byetali kuba balala fenna buli muntu alina agazibu gatudde ko buli muntu atudde kulyanda naye ebizibu tetuli kuba bantu twazze wano njagala kuwagalisa busiramu njagala kulaga nti Allah akwagala nnyo nti Allah yakulonda mu bangi nakuwa ekyengera ky'obusiraamu nti oli so special oli wa mugaso nnyo ate ntandika okujja onsangiriza eri ndi mumaziga ate ndi mukukaba ogambe yiyi ate ashula abadde atya mukiwulira so mbadde mbasaba abaddu ba Allah abalungi gezaako okubeera nga ebizibu byo obyanjulira Allah Allah yekka gw'ogenda okwanjulira ebizibu byo aleme kugeya tagenda kwekkaanya tagenda kwekokola tagenda kukeneka tagenda kuyisa mu maaso naye abantu bano aba bulijjo betwanjulira ebizibu byaffe nkulayirira oluvaawo bwe papa ayinza n'okutyao airtime gundi jangu lya airtime banenga omugambe munyeetu yogera kyama kyange agamba yewe kimulemedde okukuuma ate nze nyini kyo kimulemedde okukuuma asuubira kyanzo kikuuma nkulayirira nga wokimugambye wage naye ayinayo mukwano gwe nolooza mukwano gwo nnyo kwabe tuwulira ebyama byaffe ba mikwano gyaffe ne weebuuza banne ekyama kyange kyagenze kitya kyafulumye kitya nakigambako nno gundi mumpulira era woba weemanyi kyosobola kukuuma kyama omuntu wakuleetera ogwama ate banne abakyala twagala olugambo wakuleetera ogwama tosobola namugamba nti kitereke kireke oyagala okimanyire ddala kiki olyoka omusasse mu bantu abalala okuba essimu ono gwe babulidde ekyama alina mukwano gwe nfanfeewe mwana ye woidi omanye ekiri ero olowooza bulijjo n'ebimugendera bulungi ava wano mumpulira neeri gwakubidde essimu naye alina mukwano gwe munaba ekitambula kati mbadde mbasaba abaddu ba Allah abalungi bakyala tulina ffenna ebizibu yonna gye tuwangaalira mu biti byaffe nga guli oguzibu akuteeka mu ngatto yange haiva macho oyinza okutunulira omuntu n'omwegomba kye mbalaga nti buli omu abeere mukakamu buli omu abeere mumativu mu kiti kye yonna gy'ali mumpulira mmanya nti Allah kyakuwadde ojja kumalako nakyo Allah tatugezesa nabye tutasobola kumalako nabyo mumpulira abaddu ba Allah nkusaba okutandika n'olunaku lwaleero obwesigamire ebwo bwonna obwesiga ebwo bwonna obuteeke mu Allah Allah yekka yekka gwe tusobola okwesiga n'atatulyamu lukwe n'atatulyaza amaanya n'atatuyiwaayo ffe tuli bantu tuli bitonde tuyiwayo twagala okugeya twagala byonoonese tunyumirwa nnyo nga bannaffe bali munnaku badaaga bazunga nno gye naakunyumiza kale bwe gye nno mmanyi yaali bulungi bannange omanyi nga gundi alibwa olugambo lukujja ne wano n'otambula n'oteekamu ne kabooda ng'otutte lugambo wanji olugambo oteekamu ne kabooda banne ewaka n'omunyu ne gubula ogenda okudda nga twaguze wali munyu aye nga toguguze naye nga ne ssente tozirina zigula munyu naye nga wazisulinyeemu booda naye ng'ogenze kugeya muntu muddu wa Allah yakwesize n'akubuulira ekigambo kye nga akututte nti oli munne mumpulira ng'oli mukola zambi gw'okibudde naye agenda kisaasaanya kati mbakuutira
Leila, nchia kuliko soko je baby. Baduwa Allah balungi, tubade tuchari kubugumi nkiriza. Ntitubere nga twesigamide Allah. Allah wo nga tunaloza kumukwano gwo mfanfe. Nchimanyi fena mfina ba mikwano jafe mfanfe. Sibo chiri. Oinea munoyo gwo manyi mbutaso wa kuruwayo. Wallahi, wallahi nkulaidida. Aso wolo kuyuwayo, nowe unyesi. Nona kuwala, nenga tunaloza kumuntu oyo. Manyancho inayo Allah wo. Chone chikunyige mbele yo na joitamo musajia kusumbua. Ne? Onyigirizwa mungeri yonna amaziga go gendo kakabile kumusaro tunayo uzo gendo salera kezo ngambe Allah teli mlala ya antonda gwo wa antonda gwo gwe nina ya Allah nkulopere nsonga yangene waba mwami mumulopere waba mwana kusimbwa mumulopere waba neibawo mumulopere chonna choyitamu ekiganye ekikalubye ngambe Allah nkwesigamidde wa antonda te wa antonda kulwana ntalo mumpulira tewantu onda kwerwa ndida ntalo bwe wantu onda era buli kimu kikwasa nkusaba okimalire era nkusaba ontemere amakubo nkatira yabadduba eyo yonna gye bali ntemere amakubo nzivunuse ensonga eno gye wanteeka mukuba teri akuteeka mu nsonga yonna gye olimu ekunyigiriza okulekaani teri ayina buyinza bukuteeka mu kyonna ky'olimu ate nga kyonna ky'oba oyitamu manya nti Allah akwagala. Mwishuhulida, Allah akola gana nabagumi ikiliza, munonyo buyambi, gamu itamu bugumi ikiliza, wasainu bisabri, waswala. Gamu itamu bugumi ikiliza, no kusaba Allah. Mwumuchima ito chigena kubera kukakeka, bulichimu chakola chi, chakugumi ikiliza na kusaba nyo. Chemba kutila chinduchimu, chumuze kumikwano, siku jibu akonti ate mwesa mula wantu kwa ato usilamu waga wa Luganda. Awantu mbasembe zena ye bako wokumano mungu. Mshegera. Bake jana wewezi biza angapiri wakati wone Allah wo. Nakuli asa nsa wankuta kumungu mula langapiri sikati wakati wonani. Ni Allah wonga Allah yekaya abimani. Kwa mazima dala Allah tatuliwayo, Allah tatufamu, Allah tatulekuliwa. Banda ya nkuba wete wete bife. Thank you.